Hello. Yes, okay. 12 Stars, Universal Pictures. Batu tusiza kukanu. Baru wamu, ne Rainbow Corporation. Muganda wangi. Tugenda kule kilachi. Na Uganda. Okuva mbana faba Final Link Pictures. Baba balese. Ewa, nsasage ye nyini. Oline King Vijay. Akute, kumulundi guno wawa. Musibe City Belt zinywere kubange no cinema ebudde amuga ya Faizo songa ate yomukuba kulimbida bazanyi bayo tutakome tone Kayanja the highest budget gangster kasiye Don Bosco magezi Ronald nakuya Angela nakuya Angel ne tukatandika twakatandika tutia omanywe bayita bamulya nimire njya mufuna siya kweno loko down eringa achi tulinza akana banja kaganyi. Kandabe njia mtu wala yebale Richard najja mulia nimire njia kumutu wala yo chino ngata chiri konyo agenzo chisi kangaraba chivwa yonyo kandabe this one must be strong kandabe baba na amanyi na chinyenya chijava chija lindako chichiche ladies and gentlemen bale Richard mubi nanyini yo mwari ya ulida Yawulira nga bamukwata muli njakitwala njakitwala wasoka nowuliriza te nobody's key no bade manyi waliyo na mpulide kumbe te wali naye kumbe eno eruda omuti ogwa Ogwa muogo bamutwala batyo eno tebabbayo baba kyalo kikino kati nga tuvaayo waliyo baba no bakyapiri basatu muli empola sagala ntunuulira yemuga ya Faizo mwaje Stephen Kabanana yerudako metone Kayanja oliyo gobaleta gobaleta akasa yabye eno yabye wachamu yabye wachamu atumulie tumulie twabagamba tujja kumulia nga bawakana mbosimanyi mulogo bye biki si yani gwe batabba twabola batwa bamanda ali olukati eno sha tumulie babbi nabo bavubuka tebalina byakola kati ono nga asituka wanga aweddu kati bali basatu kuliko mwanje Stephen Kabanana kuliko nono kigala tawulira ono wakakofiira lutakome toni owaye yanguwa ebiki ogambye eki oyaba kunyongera kati waliwo gwe baleeta akasa naye yawulira olaba kigala awulira nadduka kati ate yali awulira gwe balekawo gwebaleka gweba kiki kiki ekimuleeta omanye okugoba oli nga naba muli mu nnimiro yemu mubba kibadde ki what was that olaba nekigala yawulira kiki sinza atawulira nzegukanga kiki kibadde ki muga yayagala kukaaba kiikyo kikyonera kimundeka nnyo nammwe Kabanana n'ayomba bamuleka kati baweze bana mudduke kijja kiki otugubisa nawe bamutuka ononsuula nze wa lubuto ayo kigala nawe vayo nze ali olubuto muga yali lubuto kijja kiikyo muveyo mundese kale galabe mundese nnyo mundeka kakati esaidi eno waliwo olukiiko olutudde kyeyamaani yagamba kuteeka ako kapicho beda mpita abatuuze oli eyo mwasamidde mumusinga okubeera n'emitawana gyangu ye kyeyamaani w'ekyalo ngagamba kakati mmwe mulin'emitawaana emingi nnyo ddala engala empanvu nazigobera ddala ku kyalo ye magezi Ronald kyeyamaani omulonde batuze batudde omanyi ebiseera nga bino ebyenjala abatuze baba attentive baba manyi obeeza nabbanja zize kati ngagamu abato simbadde sibeetagamu eno meeting naye ekiri ekiri nti ensonga etuleese yangalo mpanvu namwe mubeeremu abatuze alina bangi ne bwe yayize olukiiko baze 16 abato be basinga obungi ate nabo babadde basamba mupiira ne babayita omulimu ogwange mugumanyi kubajjako 10% na kukwasaganya nsonga z'ababbi abatuuze bebo n'ekyalo
Ngeke chitali iko mmere. Bosi. Saba bibatunula. Nchitegera bulungi. Nchitegera. Chicho. Nchitegera. Achicho otegedde. Nchicho otegedde chobuza. Imani. Katate gugu. Kati go gambo wagne bano wabagamba gamba. Takuo manyibu lichimu. Ngugambi. Eno tutandika hantandike. Bajitate flash. Mzimba. Echi mianso. Walaba bidi. Au. Biveko. Si. Eno tuleze pulinti. Mbia. Mbaka chani muruchi yuko. Muruchi yuko. Muruchi yuko. Wachari wo. Mbareta. Mufeyo. Chigala. Kabanana. Ne. Mugaya. Chiche chibareta ye. Oruchi yuko ndabanga. Chia mani ya yagaro kusoko kuduka chichi. Chichi. Anguira. Chichi angui. Angui. Echo mukisa tutukide wacho ya chichi. Chichi mutawana. Mutawana cho ya manu. Tusoka kubuza. Soko tukweke ya. Tukweke chichi. Chichi chiba guba. Chia mani ali wano. Chia mani ya ina umuchara we. Sidika. Nkwata kuna. Nkwata nyweze. Nyweze. Tandan. So you get up kwa musiru. Weka na muga tu. Tetu kale tubi kato. Tumunyo nyole tubi. Chigala ayogera nya rozambu wabat. Ayogera nyo balite ba uli engeri yeja ata uli. Walu. Chichi. Zete banziba. Nanyi ni nimiro yono. Yoni yabade. Nanyi ni nimiro. Alieri. Ya gamba. Na wanika. Wanji. Chichichi. Ya wanika. Ladu yona. Ladu nekuba. Charo. Yari. Ayasamiride. Munimiro. Echimianso de fuluashi tutandika ntandike oline King VJ 0701 01 09 91 puterevu tuwabutola ku WhatsApp songa ate gomulabi wa formulonji nyongere okwebaza okubiranga munango twagide banga dene nsaba natira osigalengo osubscribinga ku channel eno uba amala doku subscribinga ne bachalibo bagambe erichika luta kometone kayanja. He's the director. Kati abatuze bakomawo. Kila kimunywanga wala joy. Munywa wala jikadutanisa nokugera ebyanjwa anjwa. Ngoza tu munywa byanjwa anjwa. Kati wali wana mutamiva agamba. Mumujeo. Fenanga bwe tuli wano. Mumujeo. Mumujeo. Omutamiva tabagamba namwe. Mundeke manyonyole. Alina ensonga ye. Ba mutwala nokumusuna ba musune wabino ddala. Ono nawe mu mutwali. Mayiti. Mayiti. Kuba. Tukole nyo banangi. Tuli kucheyo. Tuli munsi zafwe. Tukole nyo. Nga tufani kubantu bafwe betule sika. Lwansonga. Bwe tutabayamba embeera yeno yeddiramu. Mbuuliza mu bukambwe. Olinga ganti nze na musi. Ah. Kati mutabazi ya bichi checho. Ikizo musange mbo. Owa yobadde ki? Nga tudde eno. Sakola ki kuno mtu. Ladwe kukube. Bwata manye chifa kuchalo kuno. Ono yemuga ya faizo. Aline kabanana. Ah kabanana. Chichecho. Kumbe ye. Ya chigara. Garabe. Garabe. Bade manye mwete mutia. Gwe nja kukuba. Yoli mutu. Nja kukuba nkuzi wukula amatu wago. Chichicho. Chichicho chikucha mche chikuliko. Dava yu. Chicha mche chikuliko. Ndi. Ya waka anga. Ya kaji. Bade wa manye mie. Ama embe gako mieo. No sinikano. O sinikano kusinikevi nyo chilabe. Yero tako metori kayanja. Mutabazi wagena muzika. Kakati mchume tino mutabazi wagena muzika. Ku muzika. Anze kamve na wano. Anze kamve umba lesi. Sinika njini. Jatu gende gwenawe kano. Yero tuchalaba yichimianso. Muganda wangi. Nyonge do kusaba. Ntibo sango vulango mase katika cinema. Bambi topo skipinga. Topo skipinga kubaye mkungiri. Kakati gwe munange. Foko mtuwazi tekuwa kutisizi. Ojima yentino mtabazi ya fude vya dara. Mtuwazi kakulio kutisizi wakubwa kutisizi. Okunti satuchandi wa dao na hii. Kutisizi. Omtu wakenda kubira watia. Abere mguma zimangatia abengu. Mubi. Chimu sana ukufa. Ne chimu sana. Ojama wanene ya haiti zengali mpambu. Soko olinde. Nina chempulida chesite. Chichi ya. Chichi gwenawe. Chichi cho. Alina chawulida. Chichi. Chavi. Ha? Nkuba. Nkuba. Obude bwazi bida u. Wanji. Obude. Bwazi bida u. Chinecharo. Chazeko nabe. Nabe. Ladu. Mumasekati. Angu wenyini. Omanyo budo kuziba kumusamvu. Kumusamvu. Mama. Kukume chinecharo chinabe ili kaku. Ne mbuzo laba ziti amu. Mbuzo itunula. Nge jembe. Echaro. Chafuse echaro. Kakati. Eno, chigalanga jia.
Muchibi. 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 Muchibi ono. Aliwa ye. Feza. Feza. Katinga je wa muchibi ne feza. Ye feza yalaziwa. Mbu ye feza. Azini golodi. Kati obuzibu ndi newe bamuyita aba batabawulira. Feza. Awaya gala na kuyi no muyita banga akulaba. Feza aliwa. Ye basebisana. Mani. Mukolacheno. Ngawe kwese. Omanyo kweke kemisana. Mukolacheno. Muli bisiru. Obude bwatere dedo. Obude bwazi babone bebaka. Bala obude buzibye misana. Chuba bwatere dedo. Obude bwatere dedo. Bwe muchaya omuloza namata tafudi. Nabano kabana na ani? Namata tafudi. Namata tafudi. Oli serious. Kati bakamubika kati. Eh namata tafudi. Irage mauli egendeese. Eri kubye kati. Eh? Iradu je mulabye. Obude obade buzibye awo. Akaputi. Akabana na nikazi kuba muli zaka. Nye mpulidenti ya badai nabi ya kweso. Mba badai nabi ya kwese. Minga niyamu kubizigu. Era ngalo mpamvu banango mututabele kone kungale mpamvu kucharokuno. Huh? Omututabele kone kuhu. Nzembi. Mumucharia. Nga mchari yao. Ninakadiru kende. Ninakadiru kende ese kapia. Iii. Moje mwe. Kadiru. Kanafuna. Ninakadiru. Ladu siku babatu bangalo mpamvu. Inahu. Tukuwande kile wande kizi du. Kati ono mamu gamba tubuli eta ulira. Nga tukuta. Tubuli le. Inachi. Wachichi. Ilu walo diru. Walu walo diru. Ante ubeda siva ulira. Jemba. Moje. Musembele. Yamu kumaru ya ulire. Aloza mbuye nga wata ulira. Na wate wa ulira. Kati moje. Na wala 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 wala. Nene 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 nene. Tukina nene nene. Na hira. Achoka recha anagwe. Muwasiru waliromo. Kumbo otegira. Tugenderewo yangu gwe nkuweka aga omanyi kwe bange nakola tugende kabana nacha musa awulia no muliro munda muye munda ngamberi munsa munda mumpale tugende tugenderewo tunzo nugendeole na yetu iza nugenda kati natona bakuba mukanzi wa kuseka na iti siri interested mbabulire siri interested the siri siri wede kubera mu obo buvuyo ayogede ne ku ruzungu muga ya faizo siganda mu mivuyo Mtu bebe achisiru. Kati mwana chito gende. Kakati. Alese diru ya singo jagara. Mwote ntu. Mchibi. Chicho tamanyi kuchalo kuno. Kati mwema ye chili kuchalo. Tunafabu hafu. E kubo lili yomu. Mufu. Oyaga kugana diru. Kakati. Alese diru abagama yuma muganye. Andika. Akabana nako kali interested. Sawa. Akabana na ye mchibi. Mwema takona. Mwema takona. Mwema ulira diru ate. Muganye. Kati mwema muganye. Nzika ngende njie kuliri. Kati mchibi ye. Wabata ya gala. Wabata ya gala mulikuyo. Tujadikwa. Mulikifu tuja jie kuliri. Jangu. Jangu watu nkubulie nebidala. Biesi mugambi. Tugende. Yevi unanga vichi alia usoko liri. Agenda mukolachi. Jangu. Chijakola. Enye chijakola wamba. Ekwa. Eee. Ya chisa. Oli aganye. Feza aganye. Feza aganye ogenda na buu. Jangu tugende. Tugende leo vannage. Uli lanzenda. Yekabanana. Oli wa mulese. Feza. Mbu ya ganye diru. Mm. Eyo ngatuvayo. Ngatudeno. Ewa jaja. Kasire Johnny Bosco. Na nyini mayembe. Avera na uninaga uliranga. Anachi ya laba. Kisigwa. Anachi ya ulira. Wejina hawa chiganyi. Gwesewo. Ibigenda kusana u. Ibigenda kusana u. Ibigenda kusana. Bajaja temwandi koze mutio. Jaja mkama wangu. Jaja banange. Abakuru mbasamu nye chitibwa. Temuchinko la chino. Kale. Kanzi jenda bibi mungambie. Bamu gambie chi. Lababa kongozi. Lababa kongozi. Yejino chikankane. Swengesa. Mwe. Nire mchari wangu. Mchari kwebio. Tanikiri mkutambula. Embeda. Yati nkuseda. Jaja ya batuma. Abatumi yewa. Yasigala. Mwunyivu mwunyivu. Mwunyivu mwunyivu. Omanyobu sungu wenyini okubanga bo redi wusungu buku nyiziza. Ngobu sungu wenyini webuku nyiziza. Chaka mbaba nangi. Mtu agenda kole da chiecharo. Najeno. Aulidize. Abakuru bagambi eki. Bagambi eki. Buliana chirabako. Bulia gendo kuchiraba kecho. Mama. Buliana chirabako wakufa. Echarote chigwe wubugwi.
ye kasirye Johnny Bosco na nyini mayembe ne mu bibuno mwegali ne mu bino mwegali kati be batumye ngabajja kati umanyi tukwate eno akubye kudusi tukwate eno tukwate neno ye Brian Oundo original ne muzi ne jeno chikanka ne swingesa kati ngabajja bakongozi babatumye ulile ne umanyi ebintu biremye bere ganye tutambude nyo netwetolola nze sichada muku tambula de mulundi oku bali naje babale babatumye atula ina tula nge chonzi uvocha aga kunonya kunonya nze ngenzi nze nzizeyo babatumye bakon soja bindi kamu uruvanyumare sawanya jaja yalinda apa jukuruba nubani abakongozi nabu nja kufuna abalala nze urakuwa nebigine jaja tebagala bakongozi bakazi nandi resiba bagwala naja chichichajia awa bakuru bamugambye eki oba bamugambye eki naye nga awulira tatere tatebenkedde tatebenkedde yekasirye Johnny Bosco muganda wangu omulabi tosikipinga kalangu bano badda badda baddanga abali mu musisi kiki mushabye mubirabye bimbagambye yajja nedda yajja nedda tulemedwa atiwaki sijanje sijanjeje ezakona sijanjeje Ebyo nga bikyali awo yanga bikyali awo yali abatumye bagende banoonyereze bamanye kiki ekiri mu kutta abantu yalabaladdu mu bwengula nga zikubira wawe wandibanga waliwo omulambo omulala ogugudde banange ekyalo kigudde ku nabe bagiyita ekimyanso n'ekyeyamaani kyeyamaani atandise okutunulanga wansi w'entobo y'ebbinika Gaidamu na abayita Banange Buli omambu ulile chamanyi Ndagala kumanya chiche chita abatuze bange Mkuya maulile agoku Agoku vika Sabaze na mpulile njaga Wale Muruchiko mubamu Wale kunye ya basajia Nzimba denteisa Ofuneyo ba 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 Kizaka basu wako kumiaka Banja sabigu Lave nsonje Mutule Mumanye nsonga chi etawanya abatuuze. Kyalo kino ngabonaba. Naiga agati. Wanono waliwo omutamivu. Neruli gwe bali bajjawo. Yali ne nsonga jayogira ke yomwanguka. Nze tebajiwulira. Ekivirinde ke kyalo kya fikino. Ona ateesa. Byalo biri ebituliranye. Nze ngamba bali abe byalo biri. Budoda. Nze bukamba. Chef. Be batutaganya. Manyi. Bana isi kitufu ekyo. Sikye kitufu ekyo. Omanyi mu bali manyo ku kyalo kuno. Ono nga asitukaina. Shifu Kakati kwe shifu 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 chairman Uyo shino shifu Mzimbade nisha machina kumile bangi jene kumutima Bando Abantu wafiba nube yino baraba Babi Babi ilai nishungarachi Ketami Tuza ketamiru Tuze tamiru liye wansi Kamu kijochi mainti mulimo na abatamivu Waise na abatamivu wandi tu Kakati kwe chairman singo wadoma yinti urutiko lwa abatamivu fizitu andizi Atula nawe Chifu Tula Unaye mukachi ya mani nakuya enjo oligino ne muzi nze mbabulira mubuzabza abantu naye chita abantu muchimanyi nadala gwe share mani mushiko kuberanga mushimanyi omutami vali na chamanyi neka kati gwe gwe sebo kafero ya chisiru tula wansi chegwe gwe ati gwe nja kukubalina kugulira ni wali ali chivanga no munywa karabu rutwe rukalinge nsururu Tula kwa Adi wano Ine yotuki Ye mutami vaina kalifukali inga sanja Ija Nga gaga karo wabu gano kumpurija kanshigari neshama shangi Yauru Nenga badali nensonga Kati wali ya muuliriza Katiba no baba kute Mwe Mwe Bagenda nukubocha Bagenda kubocha Manange Na madembi ganye Feza akaba gama na madenganye Kare basiru mwe Mwe mwangaro kunjo che sakare Kare mama Nivale ete mbili itirizo Njagala tukoboche Aha Nena babata nikide kusaidi yange Na madembi ganye Na mamu kere Avuli ya mwamu kere wendo waide da Na mamu kere wange Mwide Ndi kumulira Feza Yabadabi ganye Madembi ganye Na babwe Na babwe nsirira kumbe Unarota ye chigala Arota babocha Katibane badja Mama Arota babocha Ono msiru ali wano Katuma nita uvira newe badja wogira nita baulira Ali wano msiru yevase Owa yali dechi alaika ya kusa katogo Neoma nyi Tumukole dechi Onoroza nebutu na muhita anaulira Tumukole dechi Mponye pulani
Jango. Oke, okay, naku kolaji. Agwe jango, jango kulage. Esomo. Jango kulage esomo. Nadja. Wanawali chigala. Nadja. Mama, manjocha. Yabada roda mamocha. Mufeyo. Matuocha. Matuocha. Musiru. Aragawa. Mukwate. Mukwate tatugwa kedalo. Mukwate. Arose mamocha. Yaduka. Matuocha. Matu. Huh? But watch out. Why? Over Deji. Mumbadu babadu batu ocha. Gwoko batandikideko. Arose kabanana bamukolezeza embiriti zo mumalevu. Mumbadu batu ocha. Musiru. Neka akati. Jangu. Njagalo vele mugumu vango musajja. Babadu vangu nampulia no mgungu nsiwirira. Tuzo kudiru eridu. Tudeo kudiru eridu. Bamale kumu uganira. Diru. Nsegu babadu bochira muchiroto. Ngende mkudiru vangu che. Ya semugere. Kukule shindo tubiveko. Uruganda wa. Tudeo kudiru. Bade mkasa watu bende kudiru eridu. Achieva sebe. Sebeka. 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 Katimbu bagala kudda kudiru je babaddeko. Ina kudiru. Nongero kwebaza. Omulabi arabira ku channel ya fwe. Webali kulaba subscribing akikuru nyecho. Likinga. Nsonga nkuru nyo kutuwa comment. Nsonga ate. Nawe munnange. Ngabajja. Kasoke tulabe cinema. Kati ewajjajja bugwe. Ewajjajja bugwe. Emikolo jigenda mu maaso abakulu baamugambye omanye ensonga lwaki abatuuze bammwe bafa baggwawo waliwo ensonga ekukwatako najja afukamide abantu lwaki bafa ku kyalo abantu lwaki bafa ku kyalo najja wano natandika okukoowoola mu mazzi Kobe jembe yali nali eliya musoke. Pozi musoke yajja ku mazzi. Naiba jajja namwe. Mbaita nyonga temu mpulira. Muveyo, muveya. Mujje mu mpulire. Muveyo ah. Waliwo bajajja boyita no tuka no kwagala kujja yo kiboko. Mbaita muveyo. Mujje munyambi. Laddu. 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 Nchiddam. Laddu. Oli waje ah. Mujje munyambi laddu abi. Bajajja bako. Kati hoyo nabo mukongozo omu ayise laddu aganye mundalwa nayo manyi lumonda aliwa ndi ali eri mumpitire aina bakongozi babiri mbe omu ye lumonde omulala imuwogo mbe gwe lumonde jangu nawe abakongozo omu ye lumonde as in sweet potatoes omulala imuwogo wanjo mukuru Kakano. Echiri wo. Njaga masini kibuanjuba. Njaga lani naji njaga lukubasi indika. Tuzo jitu wabadi. Maridu. Ngambe njaga mwani kini kati. Njaga la mude yo. Mukoro mwini mguna basi indi seko. Chikile. Njaja bimu sobede. Aba isa abakuru baze ni bawu unyako bu unya muka. Mukatasa ni badda yo. Katiru mwonde na mwogo badda mwini baba tuma. Eyo tuwa vayo. Netudeno. Ono ye mushami ya wadili nyuru mwingi gwe. Iranga ine nshunga jagaru kugamba batu zeni bata muri risa kati aina omushara gwa singa nano mukubo yesh ne shimta kunga shabitu barishi nje gumura ba wano atade mwa ka radio aina ka robotike as in Mr. Robot ah obo ginta ginja gwa mai aruwa no wimba uliriza bwa kafero kubo ready na yimu nyini ye kafero Judy Oligino ne muzi ngaja ikano kawete ko gwe muriro kagara ku nkurashi tirira nawe ugirinje ah ngiri nkura wibira kayugira ka memory card kati abali wano aha tuguze kuono yemba abajja kakati ashimwe mbakojechi nzigwe munonya na mafumu aloza batimyeye Olabiko ku mtu yenda kuise ko wano Olabiko ku mtu yenda nga kuita ko wano Eshibuzo Eshibuzo shirindi Munjagajashi Olabiko mwalo muto Olino mwala gulabye akuita ko wano Akuita ko Umwala Ye gutubuza Semubanga mugambe ninkanga Shimurugamba nga mungamba kine kaje chikaje shimpseko Tumulekono Twagala mwala Nga bagenda
nga bagenda bagoberere balabe oba gwabagamba yoyo gwebanonya tukyakalaba jajja ali mukabwefube ekyalo kifa kigwawo ngaddayo mu mbuga panangi ekyalo jeya biyafune yo munega nedda nedda namwe nedda ngajja kikicho esikula enkoko nazisala nezigwa pajajja namwe afunye n'akatuuyo yikasire John Bosco tugenda mume muyongeza mu kasinema akalala kebaita Jowero wekali ku chano era agenda okulaba nga mu mukazi omu afuse afuse oli omulala gwe twatandise naye gubabbire emmere kano lindako esoko ekyo tuno tukazi obedda twetu wama Bwebiba webityo ntekedwa kikiriza sija kukikiriza sija kukikiriza ntekedwa okujayo n'agw'omubuto nedda n'agw'omubuto nja kugajjayo yabigaana webityo ye jajja bukwe aba akyali aho jajja kiki kansubire kyemugenda okungamba kyendaba n'alinda talabika Talabika atubuze. Ki? Atubuze. Lumonde ne muwogo. Amawulire. Mugaso ki? Gebaletanga mafu. Mwisibule mukisobola buli. Chemute mukisobola buli chemba tumade mukisobola. Mukola ki wano? Ejemba ne bwito lokani baga muli nonye. Ibali mu okuguba. Jajja. Mwava ki jajja nkubulire. Kiki? Kiki che kibali mu okugera. Kali mbiveko. Mbiyeso njwe. Ii, kuli mugwangi. Ogwo mulimo mugweso nyiwe mulimo munene nnyo kummwe omulimo munene kummwe kangenda byekulira ngenda byekwatiramu nkuyi najja nayola nakunganya nakwata wano amanyi nagakuba wano muchoto muchoto kakati eno wali asuli eno oluja lugala modreyo ye muchivi Abasajja balina enzigi. Oledo oluzi lwenyini teluliimu mwangu. Kyokka ate aluteekako akakondo ayagala nakuteekako kofulu kyokka oluggi lwakugigikamu bugigisi. Ng'ajjayo wano eno gukiye. Sijja kugolola njajja mbalirawo. Kati ng'ono afuna tochi. Ye feza. Bagenda ku Mission Impossible. Ye feza. Ng'amuleetera tochi kajja kukola. Oba balagawa. Nenga bali na diru je bagenda ko. Kana polisi. Kati ngonaja. Na basa already mwemaze do. Bade manyingira basa nga mwemaze do kwetegeka. Mwa atwetu chayoza. Kati kangi. Kati mwote muli mukuza just kwani kabwanis. Sio kumpeko ba mafundi. Kati sio kumanyi. Siri bulungi mba. Siri bulungi. Mba manju. Gola byani. Onota ulira bulungi wa kumala ko. Yano temuluku. Nga mwaka ogo. Nawe yagala kunti ya atugende. Yabatwala ku mission. Choka ya tawulira nga bakulembera nkugaye tukyalaba ekimyanzo kakati eno waliyo omukulu akyawuliriza Paulo Kafero omugenzi ngaja ngasembera ye Kafero Jude original nemuzi kati azize wa mukulu cheyamani magezi Ronald nga muyita mukyala ye yavaayo bandibanga no tebazikwasa gwe tukuyambe mushi Linda kumali n'okusoka okuliza Kafero wange. Njagala. Gwate gwe mbadde saagala gwe nze mpita baawo. Baa wange. Omwagazaaki. Omwagazaaki. Bwala gya kuli ku mutwe oli awo mbuyita kifu omwagazaaki. Abantu batulina bye tukola. Kati nga kifu avaayo kiki. Abadde kyokka akyali mu lugendo lwe nga bw'omanyaawo. Nga ba kiki. Avaayo. Obusungu alina bungi waggulu ne wansi. Gweke yini shi. Gwegwe mbadde njagali ya dada chef. Sembera wano, sembera. Sembera nkulire mu ensonga. Chairman ngajja kiki. Chef. Chef nina ensonga jina yikugamba okuvira dala kusandikwa. Kiki ensonga ki. Obuzibu obuli wano tebagala kumuwuliriza. Obuzibu. Da kushaluku. Obuzibu bwatugwira da. Era nze nawe twandibanga ffe abalamu abasigadde. Ayina ensonga ze. Abantu basatu. Twakafirwa abantu basatu. Basiba. Ate ntandise okuwunyiza abanatera okufa be bangi.
na wandu wa sato. Chichi. Chichi, umanyi na umutami vunayemba mzibu wa kwesi gabi ya yogira. Walavyeo. Evisele visinga watabi ranga ye ya yogira. Guba mwingi. Katika mbuza chichi. Kashi. Ombuza shibuzo. Nzize kumbuza ibuzo. Ontare mkoti. Kuboli wa erushi. Kudola kumanya. Saga kumanya sibo yogire tunge kulesi. Chia mani. Taga nyo kumusumbu ila kubusonga butu ntunogu. Ambi na? Taga nyo kumuchi mangali nechi mweche kumi kupaloti yomu ntu. Chichi. Chichi chota kutula ye. Kana biwa. Inze gora wawano. Nine vintu bienda ba. Nina nobu julisi owundi kumutwe gunu. Rakuanti mwebuse visinga mroza tito gube na mwengi. Niva daki. Chifu ya gama niva nangi. Umutu alabie na awe. Umutu alabi nawe kanedile yu mbalaba kendo kufune zana banja. Bonobo. Bonabango mwenge kukwede kumutuwe ngu kumau. Yali ya hu. Yali ya nakuta. Oluto luko meri. Luli inga ansakata. Kanesule kupa ulo kafiru. Oba mganyo kumbu ulia. Mzeka shite shitufu mshimanyu. Nga agenda. Neka umoja ke. Ye kafiru judi. Origino nemuzi. Bwate wata mbula mamunga kasupida. Tali musu pidi governor. Kakati, ladies and gentlemen, waliwo abagenze ku Mission Impossible. Moje. Nyejo tutwala yomanyi. Yabatambuza obwedda. Kati jangu nkule. Kuba kumakya gamba kumpya. Kumpya. Tetutuuka. Kati nga basi okabawumulamu. Injale baruma. Injale baruma la bunu. Emi mwaji ono rede. Njiva nangi. Mtu hakosa hatia. Tufune we tufune chokuli. Soka tufune we tufune chokuli ya banangi. Tuge na kuchifuna. Watulese kufuna diru ya sende. Onali wana. Bwato. Bwiyibaka. Na yomanyi. Nena chienda wawano. Chichi. Chichi ya galokola muno. Ndani mamu wakani ya matu. Alinga ya galokola revenge. Ngaja. Kakabana na keba seja angu. Jangu soke tu kageme. Keba kanyo kalima. Tuli mukola se. Kwa kakakola se te keba ka. Oke na mukola ilachi. Feza atude. Aliza ulidize. Mboye feza. Kati ngaja. Kana akabana na ulika manjira. Kekaa kulido kumpo galila mumatu. Kama nisi ulida. Kakala kazi mukula. Nage kanka. Kanka. Zivukule, zivukule, kachi, ako, batuocha, batuocha, batuocha mama. Na hiyo duka, agama batu, batuocha, batu, batuocha. Yamena nendali, gulave. Chumuko zimu. Nko sasude, ubiwa wanko na uliwa zamane sebi jukira. Na hiyo mwe. Uta gawa. Ah, uyo, sinze. Uyo, uyo, sinze. Zari de. Ngadula. Nemwe mwana. Katimo vijie wangi njaleku. Kote ni katima. Mwenye nyoke de mkudu na kwada ni katima. Mwenye tuge. Nendali nezimela. Eh mwana. Uwe doduli yako vichi. Mwenye aliyama. Oye muka ya faizo. Tukena mweyo ngeza mkalala. Bagenda kuwa bakaita mpata. Mpata. Kalinde kuchane enoye njini. Chowo kula changunyo. Subscribinga. Kasobolo kusa ngangu ulimu na mubu lunji. Katitochi. Hawaye balika wano. Kati abatuze. Beku miye mo mulido. Moje. Moje. Enabetu wategede weva. Moje fetu wimanyi. Ngabaja. Emigo. Enyondo mozo. Chichicho. Chia mani abade kusala. Bagarachi. Auli laruwe. Olulekano. Oluyogano. Oluja. Bakulumba nubatio. Bama mchivuga wakati baba galati ya gasi. Ono kubatilo kukula musoro gwe tuwa fe. Ate ni mamu tukuba. Chia mani tukoye. Tukoye. Tu, chichi. Oda, oda mkoti yangi. Chichitaka. Panegana makanze na gezi mbira. Menya mateka. Temu menya mateka. Chichi. Batize wana. Baline nsonge bata vude. Mzoke mkakane tuulize chia mani. Sebo chief. Sebo chiefu. Kwezi kulese wani. Chizi nsonga sindi. Febafa. Amba tumuwa kule kumata. Tukoye. Amba kube ranga amba tupa febafa. Tupazi malawo. Ndagulienu. Tumulukusa. Okonya chimu kugeja rubutu. Yetu sanga mu. Kugeja rubutu. Kituwecho.
Fatu muti. Embele. Fetu agaru omuntu tu korenga. Situ de. Leda banange. Nangwe gumula bawa ni nurubuto. Kade tetu ganye doru. Sineye njoka. Njoka. Nye nange songe baruma nange ye numa. Mukakane. Bagala kora. Muso. Mobu jasiti isi. Tunaguma di para. Tunaguma di. Fetu agaru tukore ngo buinza ibula gira. Tunonyo omuntu atukore evyo. Onyele. Oba mulogo. Oba musezi. Oba muchi. Tuja kumwe kore ya kongo buinza sebu. Tukoye. Chija chito kwena nga newe tukuro opera. Tukurira. Okumanya banyivu abamu bajeo na yungko mazo kutoye. Temune siga. Temune yunga kasa simu ima ampo obururu. Tie gwe sebo. Ii katumumba mune siga mukakane. Mukakane. Nzisi munda batama kuzi imba wanune magezi. Magezi geganzi jude mmatama munu. Mukakane ngeenda kusala magezi. Urode imu njini magezi ronadi. Menya mateka. Katinga baga masimu genda kumenya mateka wanu. Ange ngeenda kumenya. Nila baba tuzi watunula. Urupu. Chinechara vajai wakubali ya dala. Neda sebo, izana banja wazituli yako. Nemutu subi za kaunga, temwaka tuwa. Katata bantu bafibafwa. Neda. Chisa. Banangi. Taba sabaka lu. Nange sazi funa. Sika ne mumpe ntebi. Loko dauni cheza abantu. Olunaku. Mubayambi. Mubayambi. Bobo kala bango oli kucheyo. Encha. Bobo ina abantu wewaleke Uganda. Bafeko nyo na amanyi. Sina bebuka. Kabagamba kale. Ebitu bya mwendo temubiteeka wonno. Temubiteeka wo. Ebitu bya mwandi bade mubizayo galabe. Bibyo. Bibyo. Nawo lino omukazi anabijjawo. Ngenda kubikola kale. Nsonga ngenda kuzikola konti. Changuye. Tukubade sawa abiri munya we kitagwa tukomawo. Mama. Bade bagenda kutemanze. Ne mukyala we yatyamu. Omukyala lwaki atidde nnyo. Lwaki yasinga okutya. Banange omukyala ne kagwalina atunulanga omu emmere afunfukayo nfunfeke emmere afunfukayo nfunfeke teyabulirirwa ekiyamani byamutiisa ng'ajjanga yegayirira ono kiki wabadde oŋŋamba chifu nze ensonga yange yabadde ntono nnyo singa wampadde obudde n'ompulirizo obulyawo singa bukimu kyatambudde magida tuze ale baagala kutta aleka kunnangira leka ate nawe kumbuulira byenvaamu oluzanze atamanyi tibadde baagala kunzita abantu mbuulira oba olina ky'omanyi baako ky'oŋŋamba era baali bameka gwe bewalaba bewaŋŋamba kati nange ndi mwama kuru kamaru kubarabara muwano olwedde njengalu zaalina ku mikono takyazimanyi baadi banna batano mukaga lindako olwedde engalu zaalina ku mikono takyazijjukira sijjukira nange mwenye sijjukira olaba n'engalu zinnemye okubala sijjukira omwenge gukuba ono nga mugamba gwe shifu ate nze gwebuza ebintu ng'ebyo najja okubuulira nga nkyajjukira wagaana okumpuliriza nange sikyabiye jjukira naye okukuuma ekyama mpulira nga kimazeeko emirembe kansooke ngendeko gye nkasiba bwe najjukira ojja kunoonyaako naye nga mu ofiisi yange ate nendeku eno gye ntambula naye ebiseera ebisingawe ebi mmanja nnyo kati kinzibwalira okwogera kinzibwalira okwogera nga siwalira kisaddemu kantu alinga asaba enguzi omanyi okubanga enguzi ogisaba kyeyamaani kangende ofiisi yange always ebeera open 24 hours kyeyamaani atiddemu ekyamazima abatuuze baakaziika basatu ku kyalo kuno eyasooka gwali gwa bubbi abaddako neera waliwo yali alina byakwesinga era naye abibbye n'owookusatu mbu balina n'owookusatu gwe baaziise bitandise okweraliikiriza abatuuze abamu batya n'okutuma abaana ku dduuka nga bw'omanyi kati waliwo abanoonya ebyobugagga bakooye oli n'empala agijjeemu oli feeza empala agyemutamye kati ng'ono abakulembera yirutaakoba ettone kayanja enjali yali ekulumyeko n'osiiwuuka n'obeera ng'essaati gy'oyambadde kubanga nze bintamye nze gwe mulaba wane eno mpulira naba male bagamba kiye malena kujjamu n'essaati mukimanye nti mbuuza naye kaakati gwe ssebo mbuuza ennaku bbiri tutambu bakatambula ennaku bbiri n'olwokubiri luno luzibye ono abatwala linga tabayijja abatwala natera okutuuka ono yajjeemu empale n'olubuto ayagala dujjamu ne lwakuba lunene tetugenda kuddamu kutambula
kwa sato tu ukeno tulimukubo tujana kuda yonga tuwevu kakubeli ya mali jemba tuwala konza haji manji mbuzo kusi kakati kusomela diru wabani watu uli ya uli zika mkubuze ani ya kusomela diru kusomela diru hene sokulave wajite gerot ya nga wagamu jemulave nga walaga nyanja linda koki nze maso kayo abalengeza ku nyanja nabagamba utupa tutuse ufe yo atenda mamunde seza nesati bidabe ono baka sukeno kale kale mama musoke yo naye nzija nange nzija akabana nakika kulembedde badukira mali babagambye awe mulaba amazi tunywako nebyenyanja tuzo bisanga sina kindi ne mali erabikeri amazi go bagagwamu amazi bagagwamu banonya bya bugagambu omunyaya alina we yabazigiride mali bamubuziza gwesebo emali jo tutwalamu ani yajikuzikiride kakati ebyonga bichali awo muchala chi yamani ngajja ngajja atambula ala papirida ensonga zinoweza atuse kati ononga damu ga msanga kakati yavo gwingamba gwe maitu katuofu ratamani shinga ngamba shonda bi wadokumbu zako kama tutaku nibu sibe simu pisa mu amasho ya ngajja ya mchala cheya katuofu katuofu wetu nuzo tiyo gakwata wanu gakwata wanu omukono ngagwisa mu maso bwa bwa ndaba ubasiraba nono na inga yekwata mu kakati gwe Ya musa gula, luji Gwengenda kubo nereza musiru Aliwa ye Aliwa Agese na afuka gulio musambwa Gwetu alaba montandi kwa Na mugamba gwengenda kubo nereza Bebe pyo kumanyira manyira abantu Mchala cheya, yani Eda, mchala cheya Yandibanga alina chamanyi Echitali chavulijo Kono wala jia mugwa Wala jia mugwa kola ba Choka nza talina muza Za kugula mulala Amalide kone wala jikumutwe gulabe Bamu maraku wala jii Eda bako miau nga basi tude musitule Izu Daba na amulese ninya wetu wiri Musajja watu Mutevi Yayo gira wogezi ne muka chifu Nagano kudamu kugira Ida bali itaba kuati demu kuati didi. Wala jia mufuke. Uno wala jia. Na munga mbubu ntu wabu pia baka li ita. Mtebi aguderi. Musanza aguderi munangi. Nangi ni ngamba kankulo mtima mnoeri. Omusamari yomuru onji. Ebi onzebi naba gamba. Mama. Choka nina che mwaga za mburi de. Kati bagenze kwe. Yangu wajangu ne bakati ya mazi. Dinaku gamba mbuchi. Waluwe ya ngamba mbuno baku jako na musulo. Amazi gajivuwa. Leta amazi. Teka tomaji. Choka mukache ya binabimanyi iko. Nga gamba teka tiyo amazi. Nye nga toa umu yenge baba. Umu yenge mamua. Kati mazi gaji. Uyu mamua musulo. Unu kuj. Uya. Uyu wa hamu yenge mjire bujizi. Mweka mwaka no. Uyu mkojo wili mkamu. Hey, ate ya sana guwa mkazi. Ukakasa bikola. Hey, bikola. Ate. Ali kadaa wesha. Mpulia ndivuru unji. Ze ndivuru unji mpozi kakati gwe. Gwe cho wako la gwe mwi. Mujire hii katatenzo mkazi mwachi sigwa gwe muwe ndi yeo kumuwa uwi leto very very simple kangende mulete liguno guwaka vane mu njiko mu banafe balieno batu seku bichi nyabula mujie tunyumirwe mama jangutu uge kakati edie rui nga wavaye guno gwe musambwa Omusamba guno gwali aha nze musoka ko mama ne mutandike ntia zenge jesi ulira nze mbansoka nedda muleke nze mbansoka kale tugende fena temundeka nze atawulira omanyi mubamu nezigonya kakati munafe bamu wa kumusulo na denguru na ye oba muli ye unya Agamba yabadde walaji? Sitegera bulungi. Nze musiru? Kubanga? Omuntu angamba? Mpulira omuntu jukira omuntu yangambye. Iriza. Agenda kumboniriza paka. Dala. Chokate? Yabadde mukyala cheya. Mukyala cheyo ono. Oba yabadde musajja? Oba namulabye? Eddoboozi yalyogeza lya kisajja. Chokanga ate ndaba mukyala cheya. Ate mulabamu omuntu omulala. Kitaga nguveko waliwo musambwa
ogwali kukume echaro kuno echaro kino era gwa musaba gutatandika nagu ogwa kuba munafu oluyi yali abba muwogo kakati ono nga damu ajja ya mchala kuyasanze mami ono nga bamuyita bano baze bagoberera oli agenzo tuka ono nga temulala leke na wenze nze mulungi nze mulungi ze mufwe yo nyabutubade tuno nyaka walanga kato wama kabla ni naka wala katu iseko nga katuno tuno karunjo singa kugwe nga kera si kakade nga gwe kakati ama tuno nyaki kachi baby o katula bideko o katula bideko wanga tuli ya tuka agara fena kabade karunji nga kale kale naka yindo karunji nga sigu nene ngo gugwo yesi yeye yasolo kubi nga wajja bitisi chingu yasolo asolo kubi nga abagamya muno yenze gwe mulaba asolo bera ye ano chigalali tabiwulide asolo bera ye kumba abawulira oyo yasolo bera ye galabe oyo mubi wacho kale kale karunji namwe si oyo linda ko ha wasn't she supposed to be here arai kagenzesha tumunonyi kakati mchala cheya aina je ya jeno aina je ya ja banange che chigenda maso nga yebuza chichi chemanyi tukoze chimala echigenda maso ako kokola nga tukoze chimala na singa nadamu kujoa amugamba noddamu okunda bako noddamu okunda bana maso gabiri nja kubale tushale bamikwanu tugenda kubasi tuchawaya nja kubasize mu Burundi nze nkubuli dekola ku nsonga zange aina jajja mu bubba mpenya mu pana yeye keko kabade kafuso ba wali ni ati tulabi mulala keka no mulaba mtu emukandikira feza yagala bakamulikira ah opapa nyo nawe opapa nyo ubaga ifete tulina bagala katu ala process by process ne ate oli gwe tulabi atabadde akutena kawala kanono nako wali mu musambwa kwenyini uno gwandi bo musambwa musambwa muri bisiru omukazi gwe bayiseko yabayiseko yabade mukyala cheya wabulanga afuka afuka abantu babiri ne bamubuza mbuno tulabide ko kawala kayise wano kumbe yeye nena na afuka akalala kati yajja yali agenderi yetumulabye yabade agenze kati mjajja ayita muri wa rumonde ne muwogo nga bajja kati oba ali wa mukene tejeje mjajja kumanya mbangu nyo njagala kumanya agalera kaseke rumba siniki nina njagala batu manera nga bwo manyi mwangu mugende mwangu we mugende mukole ku nsongaza anaji abatu manera jajjono anabi agiza ko kugata gata wano na ibe na tanaba ku bitegera aina bifana bya abantu byera byono mukatasake nga jabi kulala bo banera wolo kya subulu kula kandabi vayu vayu iragi vayu iragi echaru chigude ko nabe natenga nabe eno esibuka ku mukyala chifu mukyala chifu aina mu amanya agatali ga bulijjo munafu oli katamira jjo byamusinkanye mukubo uyamusanze mukubo yazibyo omumwa teyaze mukuogera kumbe mukyala chifu aina jagenda ne bamukolera ku nsonga ze kadaina gwe yagambye kona adamu okundaba ngomanya ensonga zange zikulemye ate kasita zikulema muganda wange tetugenda kufuka bachapiri kono naye ayite mandwa zite zijja minate bye bimunyiza ladu nkukoro gwo kubiri nkuisa tuompulira najayo engo engombe engo engombe engombe nubajajja we nga bayita bulala muli waye namwe wali bajajja buyita n'obusungu uli kati nga bajja ka baby wamoveda wanoveda bagamba oli musambwa nze nga bagamba nedda tulondeko okalaba si musambwa kakati nze kumbe waguru ha waguru ne watandika okwe tebanalaba kumbe ono aina kye yawulira Chichi chempulira Katide Kalave Kumbe koka ulira Mbu agambia chichi Agambia enze uwe Anze Eka mwepimeko Buna bagaladaba anya singa Amujam Mujemu mbuti kire Ntide Mama Nzani avira kwa wanwekali
Ndakaba gama mumanyi oyikwata empula enkuba etonya taya mbute bagala katobe kati yavamu aliwa aliwa gotubate tuliza aliwa oleka gwo mulina kirabe gwa mulina simanyi gwa mulina bisiru enkuba neraddu ngebajja ngebakwata ngebazingiza wano wakati kumbe tebatamanya ntino oli gubasanze gubade bakwata abatu muzi alina amanyi agatali ga bulijjo mama kati n'omutamivu gwe lwaki tonsonyiwa lwaki tondeka nesonyiwa mukazi gwe oyasamirira nnyo bwe munywa omwenge mugunywera kubalala yamufuuwira olwejje liyimba musajja wattu yakanya kunoonya ddoboozi ayita abantu byagaana kati bannaffe babutikidde bowulira abo bali mu nzikiza ne weebali obudde nga buzibye tuli ludda wa weyaweyawi ngwe naawe kiggala guwatuleese mbwotulage emmaali kale maama beekubira mu nzikiza empizi baliira eyo kikikyo ye kiki ekigenda mu maaso ani gwe nkwatako kiki kino kyenninnyeeko bawulira mpi bali mu nzikiza obudde bwabazibako kino ekyalo kizibako bitundu taliiyo kati kiyamani ali wano kujja ewuwo kati kitegeeza nteeka okuba mumabaala ge bwati abuuza omutamiivu yalazeewa mabaala nafe taliiyo mumabaala nze nywa naye nywa naye wali wabeeredde ne taliiyo nange eri ewakajirigimba tabeerayo taliiyo tutera okugunywayo kale lwabatanywedde ettonto naye bannange agamawulire si malungi omutamiivu oyo mwagala alina kyenjagala okumanya tukole bwe tuti kubanga nfunye tuwulira kyefu mugende mukole okunoonyereza nga nange bwe nnoonyereza bombako kye muzudde mujje mumbuulire nti kale kyefu bano bagunywa naye kakati sayidi eno waliyo empuku I repeat waliyo engeri y'empuku munda mu mpuku yefubutuka banna twatuse tutya eno mu mbuku nkwatakwata ku bisenge obudde bwe buzibye ye tuliwa nane mulindeku katini twandiba nga tulina bye twanywedde tuleka tulina bye twanywedde nga situmanyi tetulina bye twanywedde naawe twabadde mu mazzi amazzi gasobola otutwala eno yonna temulwana nammwe mukakkane omanyi oli kiggala bwabalaba boogera ng'ate tawulira bye boogera anyiiga kati ali muno awulira bali mu mbuku bawulira oli bwayogeredde obuzikola eko yebuuza kikikyo ngenda bettira nze bwe nkitegeera nti watulese tusaddaakira eno ngenda kukwettira oli eyabalese ku maali gwe baagala okunyiga tukyalaba ekimyanso the flash I repeat the flash enkaayana yali omwo enkaayana yali omwo kakati munaffe omutamiivu musajja wattu baaleeta lugolodde baaleeta agasamba takyalina wuuyo bamuzudde nze naggambye bajja mmulaba wuuyo nga bamuleeta musajja wattu nga lugolodde chairman ng'abuuza ate abadde ki mukyala kye yawaali olumba oluluma omwami ono mukyala kye yalumanyiiko tumusanze ali eyo nga lugolodde ne tumuleeta nti mwebale mukoze ogwammwe mutebi nolooza akyawuuna ye kafeero juudi kati nno wano n'okwogera takyasobola baakanya kumuyita kafeero mulindeko nammwe mumuletere ku mwenge alabika nyota yeemuluma mumuletere ku mwenge ayogere ng'olooza akyayogera
ngabaja yo sente ende muzirie mchala che araba ndi nyumwe bajita ngabale ese baba wayo ruwasa wanonga bumanyi embera ya covid atisi muri mukahafu ka kaunga wafu wafu ya kaunga ii haumba we yo lukumi bila mbia loko down baba mutemi ba muita mutebinga batunulira butunulizi bila kali mufute tulira nawe yogera oba wala jitulete yo katonto sebo oba mwenge muganda muganda wange tumwetike wetu situmutwale simumu tuwetike mwetike nawe kwera liki namu njija nange nombade nira likiride kali nambune mchala che ya yera likiride mwechi amukumwana natubula bwatyo choka banange che ya yatiamu omvuka yavude wanonga ayogera kakati laba mchala che ya chiyadda che yakula hey afuke chilala Abeno afuke kirala Abeno aina jiyajja nayita jiyaita amanya okufuka aina bakulu bayita tutabara bana abantu bogoba tulese mugo bamanyi gende banyenyele njagala olabe uyi mukyala cheya anji tusatu gulyao tuje tukubulire amukebere wagule Banafe, bali, abasatu, feza, mchibi, nemune, jibali basira nida, baulida dobozi, nguli haba gamba, nibamu gamba tu saba tu gulida u, na haba gamba wagule, just imo weda bata nansaba, ninda ku, yu lwachi, lwachi mfana na wendi, tanera wa, tuvuliruda wa, tuva weno, Ntuliruda wa. Enotuwa na awe. Obu uzanze. Sigu watu weze kumali. Nange simanyi. Kana kendo kumutu nulida mufesi. Jalazo. Gwe. Luachi. Luachi mufana na we muti. Oli musiru kwa afana na woti. Nzendi buru unji. Buli umaroza yari oburu unji. Luachi tuliwe tutie. Tuve wano. Muje tuve wano nga buchari. Nze ndayira mazima ga katunda siri damu kujja kubya mali. Siri da kulinonya mali. Baba de bazibidde baba zibiriza wenyini obudde. Ngabali mumpuku ku mulyango no gufuluma nenguruza balabayo. Kakati eno. Waliwe yatambula. Jaja yaddanira. Mama, muri waje rumonde ne muwogo. Rumonde ne muwogo mujje. Ngaba hita. Talina awumva, singali nawo kubaita mukene. Kakano. Kakati. Koze tuya jeje, mwija kumama nyambangu nyo Ndaka nila kasefe rumba siniki Ngaba tuma nila Nila Mwangu mwangu mshikimu Mwangu we Tikati Na hiva nangi Jeje abulisa wafe Fe wotuma kubizibu Mugende Mugende mchikwasa gajenga vuchari Wabyo line King VJ Ye Ku Facebook Tuba butura Searching a VJ Kings Pro So ngati Ku WhatsApp Mufuna kuzo 701 Nila 01 0991 Yeno Bajito Echimianso Producer Muga ya Faizo Director Tutakome Tone Kayanja Jajanga Ainachi ya sika wano Enziru ungu Enziru yungu Erinka mulito Fire Azini Fire Nga jikuba Mpaka muntasa Yeni ntasa yabadi ya ganyo ukogira Yabadi ya ganyo dokumula gabia ya gala Kakati chea umani Azini chief ngajja ngafuna yaba tuzebe abakurukuru ye mutebi ngaita mutebi mutebi ochali yo mutebi bamulese ngamusajja twembira sinnungi olala bakucheya naddayo olala bakucheya ne bali nabo ngamubali nabo kuliko ono musajja mukuru no. Nge mabega Chichi Nchidamu Mani Chichi ye chenda vye yuwamwe Yaduka damu da jangu Manya Jangu mganda wange Jangu Atia nyo Nadala watunula Nga masoke Bega tunula bulungi wegati Nga wegala bomuntu Nga gamu manyi Azini chia mani Ne mchala we Chimwe la likidiza nyo uliwala baku mchala chia Tuka kuu Chichi ya kutufuka kuwa naki. Tubuli le.
Neda. Tosa kutuwa ndikira. Eriso likuwa tosa kuwandika netumanya aa. Kuma bantu. Akiriza bukiriza aa. Femuna yetu wajia kuma bantu neviawe. Atunulitanyo mchala cheya. Ah, niba nangi. Chagala kumatira mkazi wange. Jangu. Najia chifunile wano wachi njiwe chichi wandike. Jangu wandike no wano kutaka. Chana chino banangi. Kwa? Wala jafuse wala jifu. Mchala cheya alaba. Kakati. Mwe. Omumwa yikuwa nga tegugira. Nga mumba tino mkisa. Ogu wandika. Singo bakune che wandika chona. Hey, hey. Amarobo zigamuli mumutwe. Singo damu no bako cho wandika. No gezo wandika. Eri nyali yange. Enkuba neta andika. Iii. Enkuba etonya. Omusa naguaka. Owe nge zara. Engo ya bika yandi wange zara. Na wangu wa wetu kubate. Katina bacha abi wandi seyoroza. Kumba abikola yono. Fena tutobi banange. Chuko wengu bevawa. Chuka ya abikola. Ono mchala cheya. Aina manya genja uro. Jatianka la nyembira. Mbake hibio kuandika iba viva jangu. Jatu kuzeomu damu nange. Gwe mulu wade. Damu nda. Damu nyomba yo. Fetu gende tuwe iye. Yenge nkube nyogo ganyo. Nkube etonya. Omusa na guaka. Engira bikezala. Mchala cheya. Mchala cheya. Kati ngabaja. Ngabono bunyonyovu. Bulingo bunyonyovu. Bulosi bunyogovu. Bunyonyovu. Batesa. Tuchilabanga. Chino ichize. Zesi chilabanga kwa kuchalo chiange. Ngeda na kule kulira kubacheya. Mpa kukoti mkwano. Oli musiru. Siku ya telo kumbugumia. Nila webu gumi. Mboleka. Hawa imubadde chinti buveko. Tuveko na awe. Tuvile tuite na o. Nkubi wakubida. Kwa hivu zaba nkubi wakubide weta natonyako. Nga agenda mkasoli we. Iyo tuwavayo. Netudeno. Mchala cheya. I repeat. Mchala cheya mani. Mchala cheya mani. Tuamulabi. Alina. Daba wajia. Anenge jevi kakaka tamba wala. Kumutwe. Yajeno. Ngakoze sa. Era nyina ugako sacho nache njagala kubagange. Eh. Nakuwa amanyi nisi yokosa mungeri ngeyo. Kakati. Eje wunyisa ono jajja bugwe. Ye yawa muchara che ya amanyi. Kati jajja bugwe ayomba. Agamba amanyi za kwa gakuonona. Kutulugunya bantu. Nakuwa kwesa bubi. Lero gwe. Osinika. Amanyi. Osinika. Amanyi. Najjano nye kumanyige. Najia kuhuli kumanyige. Wama. Ne wetero kuhita laddu nga tampulida. Laddu nawe. Laddu jangu. Ono ya gaita. Na wanika. Amulage. Nti amanyige wampa. Nga kubisa mwe minundi mutuwaru. Najia. Labi echaru. Wechikankana. Echaru wechikankana. Amulagako. Kuno kwera gako. Jaji ya gamba ye. Jaji ya bugwe ya gamba lindako. Ono zina mua amanyi. Amanyi. Iya. Va. Kubula mubwa. Ya muga mesonga zange zeso nyiwe. I repeat vane mubu yinza wengkozesa. Kati nze mulamuzi, nze polisi, nze komeda. Anyizo vanchankaranya. Mukola kongwa, obu yinza wibula gida. Neyevi kirida na agenda. Mama nze, mchala cheya, yata abantu, abafa kuchalu. Munange abatonga bomanyi ani agulina nzengulina nzengulina banange nzengulina bidi wano nga bijja bigusotte bi aladin bi alani biani nga bijja biwaleni nga bijja bigusambe kati nga gujeno kukubo Mulekeri musoka mulabe chiri eri chichi nga waliyo engeri yoluladu muleke ebya mpira tunaguza nyedda laddu kuchalo kati chafuka chintu cha bulijjo kati che yangajja mukazi chino nakifura luyimba intete zina kusula busa intete zina kubanga watu kula nakati kati ayomba menule aita mamenule muchala we jangu amugamba jangu amenule ne sikutegera namagezi olina magezi mwogo omutwe ndaba mamenule ndiye mekanga gati waina kusula minuti ye mekanga akugamba olina okunyonja ebisolo ebisula yoni ne banange era nze ye muchala we
twamulabye amaanyi galina nekitegeeza ki abakozi baba mu kibira asobola kuyolawo obusoobwo yamuddamu ekigambo ekinene bwekityo nze nakuwaza obagwe wampasa nekagamba nze munnaenze sajja kulonde kuyoola busa nze sajja tontabula nze naawe kuliko eyawasa munne ate si ggwe naye bannange ngamugamba genda oleteyo ebidomola bina sina na mazzi gafumba mmere ye oleteyo ebidomola bina omaloje oyo olewo obusa lindaku nze yawasa gwe ate gwotumanze siya gwe atamanyi okiddamu okigamba nze leka naawe mukwano ekito kitwalanga ekikulu ekibuuzo omukazi ono obuyinza bwakozesa ngatta n'okukyankalanya ekyalo tasobola kukozesa ku bbaawe nga mugamba kale tubireke oba oganya okukima amazi bireke bireke nze nange seeguya yoyo ye nnaku ya enju tetukaayana nga mugamba situkaayana ngenda kufuna agandeetera kakati ekyaddirira yagaleetera ku mbooko ono omukazi ku buyinza bw'alina yakwata kyeyamani mulambo ow'ekyalo tambula njagala ebidomola bina oba obyetikka ku mutwe oba ebiralo byesiba mu kiwatu gwamanyi yamutwalira ku kibooko kale kangaleete oba yamufuuyira mindi ki alina amaanyi ag'enjawulo ono omukazi mulogo kale maama onyigisa n'obuyinja yanguwa yamuyisa wano wonna yajja amutwalaganya tonyongera kimala yanguwa okusena nakugambye okakime mirembe gulabe kyeyamani yakigwako abala yalagase na wansi namugamba yanguwa sokoseneko bibiri onosobola obyetikka byonna ebina ti nedda yanguwa guno omugobeda negwe kubisa tegummala njagala ogwo omunene ngaamusaba ekyo yanguwa netokuba naawe ekugunyo lyange lyeri lyebweru gulabe gukazi gwe kale maama kale maama fe katubawaze nga bagatukimisa kumbooko lindako was that a dream kyeyamaani atandise okufunamu embeera etali nnungi mukazi wange nankuba emiggo bwatu omukazi wange gwe nakeera ku makya n'empasa kino si kya bulijjo kumba muli kyemanyumamanyuma amuwulira kanamaka ate nkyaleeta nkugambye buli yeeteekakaako ku mutwe ng'omanya giwunye munnange nga tudde eno kakati jjajja yalaba ensonga zikute wansi ne waggulu ne yeesitula mwanguwe bannange nina ensonga ezimpita muli wa ye ayita kyeyamaani kati saa zino si yaayita bajjajja bebayita nti yeebale nti siwali budde aluwa tewali budde bwakubuza mukyala we aliwa aliwa mukyala we saagala kukubuza mirundi ebiri yaimanyi abimanyi mukazi wange oliwa mukazi wange lwaki omubuuza botoze wendi naye abantu babula mukazi we abimanyi omukazi we aliwa kubanga ekyalo kino kiri ku bunkenke ku lulwe njagala kumanya aliwa mukyala wo ndindako naawe gwe jjajja bugwe munnange kituufu ekintu ekyo nange nakiwuliddeko abatuuze olugambo lusaasaana mwe kiki tubadde era tujja eyo ku mbuga baani ababuze ku kyalo feeza mukiibi leka nammwe abo benjeera nnyo bayinza okubamukakasa muteri tebabuze bamugamba bayinza ba bagenze kukola nze ekyalo kino kinanisa okuntama obuyinza ngenda kubusuulawo yenko nkole ntya
Omanya abatuuze. Mutabani wa Mugema. Abata tene mutabani wa Mugema. Yitusobe. Naye ate kiki? Ne. Abuli ayagala nakaba. Esonga nga sina kyakola kati mumanyi. Mumanyi kiddako. Mwebale nyoche mukoto. Mwebale kumpa maulira ago naye. Mbire ddala. Mungende. Ende buli. Muno nye buli awetagisa nabatuuza balala mu bagambe. Oba yapula. Oba yonka. Oba mukazi wa rubuto temulekayo muntu ina ngako ole kyalo baje zinesonga za kwatira wamu kula bantu mwangwe tugende tunonye kumanya abatuze balaze wanze nange binsobedde binsobedde nze je tusabu ndikale katugende tukole echo kanta ndikire che manga bagundi bagende eche nguru ndi banguwe nayi banange buno buyinza nsuleo ayagala kuleka wo office je yaka office nakajibera mu emyezi ebiri kale zempuli ya nukunta mabinta mie yeche ya mani magezi Ronald alide chimu eche kumi eche abantu 10% in fact chitunu chino kati ngaba hita pita uwe uchiko temuja katilaba ha nijamu jibabali jo mwansi kikila wana uwe mwati katitese chinabu eche aluchisana wo mchilaba abana babula abantu wazibe mimwa bafa mumfete tigirikika kati nze banna nze bingiye erabo baba waite kirowoza chief what chief send hulo men haku kholiramo kumuli mesa ino kutsiya kudale watenga bala bashike kuiza mata kutsiya kuti kise yabantu efu ngwe kuza kwati yabantu chairman mbatuze be yaita muli muna abogero olwagambye eki olwabagambye eki twesitule tugenderera agambye twesitule abantu ba febo na abuza abana na abantu abakuru kubazi ah kuko batu kole mabiovu wangu wa vya ife tuje kumusa utununi abana vya ife kuita abatuze buli omaa wendo oza ye ozo chirunji chirozo chemulesa si chivi eza na ye zino tuzikwate vya abu wangwa ensonga zino chemugamba tuzituwale mungiri yeyo pere ensonga kwa tunaita polise netu ulizo manji polise ya gala kuingira msonga za maembe vila tu wangu ya ulira mchala cheya mbasawo evi vyo nabia kumala visida chintu chitono nyo tugende kutale fefe njitikiga abantu nga mugamba bagende kutale neda uya nyume temuli ebyo teri ebyo nabi agambe twabikoze koze akirabye nga bebana kwate ku kugenda kumusawo omuganda amazima gayinza okuvaayo kati ya atesa tuweze tuli banji tugende tunonye kutale tuge tunonye kati munange munafe mutebi kuruno kati atambula na bulungi kati haba agenda asinka na jajja bugwe ii imandwa nezita aaa ateka kati gwe chichi eche maye chikoze mbacho mpita bali hei chitufu cha chiruwe chiruwe chitufu ii uye huwa nenda gwe kanku itile edio umanyi na kubuza ibuzo nyenya mutwe ya mungu za chomo zoti manyi ndi we wow mkakati utiridi na shai hongire yo obusungu wamu nyizi zada nono mwa walaji omutami ifa mbuza alia wa yoke levita tigirika omusaja na mkube jembe chilo bibidi dindago neza ninawachi buchimu chitukira kunze chimu chitukira kunze chisobola okwogera kati nsobola n'okwogera yamusumulula mama kangenembagambe yadduka zambwa kangenembagambe muje njogera kati mwangwe bambi mwangwe chichi waliwo musajja gwe nsanze lwakubate wanolo yamugana oze muno yogera sebo chichi nida nga buli atuna ku mukyala kye amaanyi gamugwa bada simanyi nti waali kale singa njogeredde eri kiki mutebyeze muno oyogera tubuulire kiki ate kyokka ate tukubuuza tozirize yogera naawe ate totunyiiza ayogera neyeebikka buli lwe yeebikkirira afunamu embeera etali nungi nga jeno bwajeno nga akowola bajajja chemba nkola kati yebuza nkoleki akasajja kakatamivu kagenda kunjogera wegabanyemu ogenda olwane entalezo
Abakulu bamugamba wigabanyemu obasubula kitono nyecho kakanyaza ali wana yagira na abakulu obugigimba obugigimba bamugamba wigabanyemu nina wangu da abakulu banange lutalonga lwandi banga bamugumu tetwagala totitirire obadde chiye nangu akobudde bono chikore nokati ayogira no obugirigimba obusambu obugirigimba okay kakati jajja bano babuze mujeno ah muje mwanguwe aha mwiteu muje wano aha temuduka temuduka muje muje galabe mwanguwe mwangwe temunyiza obweda baba no nyechalo chona tusaba tusonya ajangu sembera wano tukoze chati laba bwene mufanana mulikuwa na shoni watsa seva bitulega tugende ku bintu byatuonone sekonda ah mulekwa tichi muze ndi mulekwa zadde bangi bafa zadde banga zilika yeah. Nange ni muganda wono batusanywe feva bilike sebo akara mwegana kabana na gamye ndi muganda wa feza bazadde bafa batusanywe feza da mwegana mkati mtambule mugende musonyido gena tusonywa mugende mugende birabe ndo dukate ebe tubikoye tukoye ebigambo wana bitaina makuru cheya mani bamutabukide bagala batuze babwe muchala cheya yeungurude mukatono nayingira mu nyumba najja ya manyi na freezing embera ajifurizinze buli omu ensi yonna ajikwatidde wamu nasimbira wali omwami gwe gwakulembera wanene abatuuze mbusebo mwagala kumanya mazima munwanyisi laba mukyala kye yakyakola ensi ekyalo kyonna yakifurizinga bannange najanga abayita ayitamu laba nno kino ekyasaamiridde kirabe banange kinene ekyalo kiba kiganye buli kimu nga kiri frozen abadde balina ekikopo nga bali mu kunywa buugi kati ngajja ngaatuula wano nga yeebuzaabuza nga yeegabanyamu ng'avaamu omulala ng'agenda omulala ng'asigala wano nga naye yeegabanyamu emisambo gyamugambye weegabanyeemu ojja basobola lindako mujje mukakkane wansi nina kyempulira ekijja nga bano bakkakkana awulirki awulirki kumbe kumbe mukyala kyeya lindako ono weetaga kugenda ogenda ku higher ground bano babakubba ne bababuzaawo mugende birabe kikikiti nga ndi waggulu najja naye nalinya ku kiswa ye mukyala kyeya nanoonya amaanyi naawe nange ngalina nagataga mukube oyagala kunkuba eryo nange ngalina miss lutatu lwa bizuka ebizuka nga byamayembe kata nkuba ejjembe nange ndirina nalisena omumanyira eryo yali gadinga atyo yekasirye Johnny Bosco nali muddiza kati ate bano nga bomanye enjovu wezirwanira naye onjagaza ki bano babbi emirundi n'emirundi baleke babonerede baleke sijja kubaleka n'amaanyi gano njagala nkusaanyeewo ngakozese naye bannange mukazigula kyolina magezi leka kati nze nfuga amugamba lwaki tonziiza amaanyi gange nja kuwa kyoyagala nti nedda gana amaanyi banono balulabire eno bali mubire waggulu leka gwe nsoka maama munga yabamutadde ku kire ekinene kino ekyabugembe mae najja ajja bwabula naye mukazi gwe bannange ngenda kukukuba kati kibooko gwe bituuse ekitonnaesonyiwa mpa mayembe gange atandise nokwegayirira leka nokubeeyo limu eri edisemba najja nali alo bano nkugambye enjovu ebiri wezirwanira wewa enjovu ebiri wezirwanira
obusubi bwe bulugwamu nano naleta edene ne bali mudiza lyamu kuba munkizi eryo ngamba de siri siri etegekedde ngugambye beyeweereza gwe obeere nongo obalaba olaba muntu yenyola kumbe jajja yaliita eryo nelikuba ne nono ne feza ne kabanana ani gwe abadde amanyira bamukuba ejjembe sadida ekintu kwetulatula mwenammwe nolala mukiddemu muddemu kyemwakola ndayira amazima ga katonda muggulu siriddira ne wendisanga sente mukubo ndizisuula feza bwagamba mwangwe muvene wano birabe mama nyabo munine temundeka munine mujje tuddeeno unayagala batwala limaali ndala tannabonerera seddayo seddayo akabana nabakalisiri mabega munine munine galabe kakati kakati alo mama yadda enkizi zegulimye yalese bana abafurizi nze nadda ye mukyala cheya mama bamukubye jembe mu nkizi mu kiwato bwe yajja n'atuula n'amaanyi ne gakkakkana abadde bafurizi tebategede na biki bibaddewo atoyi abaddeki tebasobola nakumanya lutalo lwavaamu yamanyi gyava mama kikiggwe mukyala wange abaddeki njoka nno mulabe munyambe mumpe kutuzi mukyala wange abaddeki nosimukya mumpe kutuzi namwe mumpe kutuzi ejjembe lintuka bannange abatuuze bamwagulira cheyamani mukyala we yamusigalako bwomu mumpe kutuzi namwe mumpe ku nemuja cheya yabalika atyo ati nani dindako ebyokuzirika binadde oluvanyuma babadde bagiyita ekimyanso obadde ne King VJ 0701 nera 01 0991 sigala ku channel eno nkiddamu sigala ku eno channel ebirungi bingi tukyaleeta sinema nyingi ensufu okamala ezirimu abazanyi baabamanya oyagala kulaba ani muga ya Faizo Barry Richard Magezi Ronald kabanana Mwanjesi Tivo ani bonna tugenda kuba tubakutuusaako so nga ati waliwo akapya akajja kapya nnyonno ddala bakayita mpata mpata yaani akola biki kagenda kuba kakutuusibwako mu bwangu ddala just ekikula kyangu nnyo subscribinga kweno channel obeere nga wekatuukira okota buliro otherwise mwe bali kulaba olabira wa Abu Dhabi Oman Saudi Arabia agamba atya Natrax agamba atya Safiati Sumai yabangi basa we bali kulaba nawe na mwina mukama bankumiri mwiraba.